musiza nyo abagenda maso no kubanga mugoberera kaze Salina Sif mwebale kubayo namukola byo nabimukola kakati shira ndugukire watu akabi amaziga babadde agenda maso no kubanga sibula banne abawagizi be consultant president abamufollowinga watu nganyuka emirimu gya Next Media oba NBS TV Shira abwati abadde musomi wa mawulire ku certain pozi okubanga yetaba mu bintu bingi nnyo ebigwa mu kowe eryo abwati akola emirimu kino na NBS TV era nga abadde amaze nabo emyaka egikunukiriza esatu nga abaweereza ono yava ku TV ya NTV naso okubanga tempo zaka NBS NTV yagikola emyaka gyalinga munaana bwatyo n'agimaliriza olwo ate n'ayolekera NBS gy'abadde amaze emyaka egikunukiriza esatu nga abaweereza abadde asoma mawulire nga kutegeezezaako ne programs endala naddala eza current affairs naye bw'atyo akyatuse ekiseera nannyuka emirimu gya Next Media asobole okubanga ate mpozi yeeyongerayo ono kyategerekese era mu kusibula kwe bw'atyo yagambye abawagizi be nti abadde n'akaseera akanyuvu era akasufu nabo era bw'atyo neyebeebasa support gye bamuwadde na buli kimu wabula nga mu kaseera kano ayolekedde okubanga atandika emirimu gye ejamuwebwa wali ku kitongole kya National Medical Stores jagenda okubanga akolanga public relations officer oba jagenda okubanga akolanga omukwanaganya w'ekitongole ku certain pozi n'abantu oba ngaabo mu kibabuyita omwogezi w'ekitongole kino ekya National Medical Stores ndugukire bwatyo y'omu kwabo abannamawulire we kugamba emyaka munaana mu system oba wegamba emyaka munaana gy'amaze mulimu guno gw'amawulire kizo kujikikanga ekitono naye kintu kinene nnyo okusinziira ku bisoomooza oba ebisoomooza ebiri mulimu guno gw'amawulire muyira bannaffe bangi nnyo abagenzi maso n'okuba nga bakubwa emiggo abagenda maso n'okuba nga tempozi bakosebwa mu ngeri mu b'endala omuli ebyokuba nga tempozi bayisibwa bwe ku mirimu obutasasulwa ku sa tempozi n'ebirala sexual harassment so omuntu agamba emyaka munaana omawulire omukyala ne waba mwami kiba kinene nnyo abatobye abalwanyi era ne Shira omuteeka mu kategori eno so yabagambye nti essaawa eno ekyamawulire oba ekyokubeera mainstream ayinza okuba nga akiteekako ebbali atasobola okuba nga akwanyaganya egy'ekitongole ate mpozi egyamuweereddwa gyolowooza nti greener pasture kubanga kisinza okuba nga kisinga naddala kunfuna toyinza kusalawo kuleka ate mpozi kifuna nnyo n'ogenda n'ekifuna ekitono okugyako nga kikyo ne wabanga agenze ku mulimu mulala ate nga gwa government kubanga National Medical Stores kitongole kya government kitegeeza nti oba oliawo yagenze okufuna akasaala akasava okusinga tempozi ku NBS ke badde egenda maaso n'okubanga ebuwa bwatyo abawagizi abamugoberera abamwagala ate mpozi gyemujja okubanga musanga abwentyo kye yagadde okubanga mbatuusaako mu kaseera kano omukyalo oyo bambi yabadde munakuwavu nnyo ng'agenda maaso n'okubanga asibula banne kukosa tempozi n'abawagizi be nze Salina Sif akume atakumira mbeera.